Muli mutya bawala bange wamu ne batabani bange bampita kujja alani omumanyinga bulijjo era nga njagala tulabe ebirungi ebisangibwa mu kimera kino ekiyitibwa beetroot. Abantu bannyo mukiraba mu butale ne mukiyitako obuyisinga temumanyi nti kiyinza okubayamba okwejjanjaba endwadde ez'enjawulo wamu n'okutangira endwadde ezimu. N'olwekyo mukwano gwange gwampuliriza gwangoberera wuliriza bulungi otegeere oyinza kweyambisa otya beetroot okulabika nti wejjanjaba wamu n'okutangira endwadde. Zino z'enva endiirwa ezirina emigaso okuva waggulu ebikola ddagala ne wansi emirandira nalyo ddagala ate ng'osobola okukirya nga kibisi oba n'okirya nga kifumbe. Gw'omupyanga wakanneegattako wansi awo waliwo ekigambo subscribe ky'onyigako waliwo n'akaddaaka jjo okujja nako kanyigeeko kale awo nno ojja kuba otwegasseeko mu butongole ate era ojja kuba olaze nti osiima empeereza yakujja alani omumanyi. Kakati beetroot ono gw'abadde amulaba ng'oyitako muyite njagala okimanye nti alimu ebiriisa ebiyamba ensigo okukola obulungi ate ne ziba nga nnamu bulungi ate ne ziba nga tezikoowa mu kukola emirimu gyazo. N'olwekyo kikwate ekyo ky'olaba kiringa akammonde kikwate kikubeemu juyisi beera ng'onywako oba si ekyo kikwate okimekete kijja kuyamba okulabika nti okuuma ensigo zo nga zikola bulungi nnyo nga tezikoowa ate nga nnyonjo bulungi. Omugaso gw'okubiri mulimu ebiwuziwuzi ebiyamba okusalaasala emmere omuntu gy'alya munda mu mubiri. Ebiwuziwuzi ebibeeramu ebyo mu beetroot oyo biyamba okusalaasala emmere munda neeba ng'egonda bulungi nnyo n'oba nga tofuna bizibu nga ekyenda okwesiba n'ebizibu ebisigadde. N'olwekyo beera ng'okikwata n'okigaaya n'oba ng'olyako olw'olumu kijja kuyamba okulabika nti okuuma olubutolo nga terwesibye. N'omugaso omulala beetroot ono alimu sukaali ow'ekipimo ayinza okuyamba omubiri guno eno okulabika nti guba n'amaanyi ag'enjawulo mu baana abato ne mu bantu abakulu. Waliwo omuntu omukulu ng'oyinamu ebirwadde eby'amaanyi oyinamu sukaali oyinamu puleesya kale nno beera ng'olya ku beetroot ono oba beera ng'omukuba mu kajuyisi n'onywa kijja kuyamba okukuuma omubiri gwo nga gulimu amaanyi olabike nti obeera bulungi nnyo. Ate ne waaba mwana muto naye muwe muwe kiramba akigaaye amekete bulungi nnyo kijja muyamba ku nsonga eyo naye abe ng'alina amaanyi mu mubiri. Omugaso omulala beetroot ono amazzi agamulimu gasobola okuyamba omutima okuba nga gukola bulungi ne guba nga gupampinga bulungi omusaayi n'oba ng'owona endwadde zonna ezandirumbye omutima gwo n'oba ng'obeera bulungi nnyo. N'omugaso omulala beetroot ono ayamba ku bantu abalina omusaayi omutono. Bw'owezuula ng'olina omusaayi mutono naawe kikwate kisalesale mu bupiso obutono kifumbe buno kifumbe ojja laba nga kifaananyeemu ng'omusaayi naye tofaayo wuuta kasupu ako kajja kuyamba oba beera ng'okigaaya oba beera ng'okikuba mu juyisi n'oba ng'onywako kijja kuyamba okulabika nti oyongera ku musaayi gw'olina ate ng'ojja funa nagiri emigaso emirala omulundi gumu. Omugaso omulala oguli mu beetroot ono alimu eminnyo oba omunnyo guyamba amagumba okuguma wamu n'amannyo. So bw'oba ng'olya nnyo beetroot ono kijja kuyamba okugumya amagumba go wamu n'amannyo go olabike nti obeera bulungi. Waliyo abantu abalina amannyo nga gali weak so beera ng'okuba juyisi okuva mu beetroot ono obeere ng'onywako oba beera ng'okimeketa kijja kuyamba okulabika nti ogumya amagumba go wamu n'amannyo go naawe obeere mu bulamu obweyagala. N'ekirala beetroot ono alimu ebiriisa ebiyamba okuziyiza endwadde ez'enjawulo kubanga ebiriisa bino ebirimu byongera okuzimba obutofaali buli obw'omubiri ne buba nga busobola okulwanisa bulungi endwadde zino eno ezandibadde zikulumba era n'oba ng'olina abasirikale abamala mu mubiri abasobola okuyamba okulabika nti endwadde zino zonna ezandibadde zijja nga ziba tezikyasobola kulumba n'oba ng'obeerawo ng'oli mulamu bulungi nnyo. N'olwekyo obeera ng'okubamu kajuyisi oba beera nga omeketako kijja kuyamba okulabika nti obeera bulungi nnyo era obe nga weetangira endwadde ez'enjawulo. N'omugaso omulala beetroot ono alimu omunnyo oba eminnyo egiyamba okuwagala obwongo bw'omwana ne buba nga bukola bulungi omwana n'aba ng'alowooleza ku sipiidi bw'aba ng'abadde asoma n'aba nga byamusomesa asobola okubikwata n'oba nga bw'obeera ewaka bw'omutuma sukaali aleeta sukaali. Waliyo omwana gw'obeera naye nga bw'omutuma sukaali aleeta munnyo bw'omutuma omunnyo aleeta sabbuuni kati omwana ow'ekika ekyo beerawo ng'omuwa ku beetroot ono
mukubiremu kajuisi omuwe abenga anywako oba kikwate kirambo kimuwe amekete kijjamu yambo okuwagala obwongo okubanga bukola bulungi ate abenga lowoleza ku speed ya waguru nnyo obe n'omwana omugizigizi n'omugaso omulala ebikola bya beetroot ono ebirimu ebiriisa ebiyamba okwoza ekyenda omuyite emmere okuva lutansogaya bwoti emmere nekkirira mu kamiro oba omumiro kati omumiro ogwo bino ebikola biguyamba nti biyoza omumiro ogwo ne guba nguli clean bulungi nnyo wamu n'okukkirira ne bibanga biyoza munda mwonna mu kyenda emmere mweyita buli wantu wonna emmere weyita ebikola bya beetroot bino biyamba okuyozaawo n'okkiriningawo n'obanga obeera mulamu bulungi nnyo naawe mukwano gwange ali eyo ng'olina ebizibu ng'okusannyalala naawe ebeera ng'onywa kajuisi akava mu beetroot kajja kuyamba okulabika nti obeera bulungi nnyo bampitako gya Alani omumanyi naye ng'eddagala lyonna mba nalyo ku nsonga ez'enjawulo sikoma kulisomesa wabula mba n'eriwedde okulongoosebwa gw'atawanyizibwa obuzibu obw'enjawulo just okwata nnamba yange ya simu n'okubirako oba n'ojja ku whatsapp yange ne twogera n'oba ng'oyambibwa mu ngeri ey'enjawulo kuba eddagala lyonna eriwedde okulongoosebwa ery'abakyala ery'abaana abato ery'abasajja nammwe abasajja abali abakuzeemuko mu myaka nga tokyafuuyisa bulungi otawataganyizibwa mu mbeera emu oba endala naawe mba n'eddagala eriyinza okuyamba okulabika nti obeera bulungi abakyala abatakyalira nsiko senga waali akukyaza mu nnaku ssatu n'oba ng'owezezza bulungi abalongo bo n'oba nga weeyagala abakyala abatalina mazzi abakyala ng'oli mugazi nnyo omukyala nga gwe sitayiri ezimu zikuleetera obuzibu boda mu kabuzi ofulumya ssabundi eringa ey'okufuuwa teweetuulako omukyala abasajja tebakuwa omukyala towooma kwegamba ng'otawanyizibwa mu ngeri y'enjawulo sikini yagaana nja kuwa ekizigo nja kuwa sabbuuni olabike nti olongoosaka sikini ako obe ng'obeera bulungi naawe omusajja nga gw'okuba kaluutu kamu toddamu ozinira eddakiika bbiri n'omala naawe tojja kubeera bwotyo paka omusajja yenna olina okubanga waakiri osobola okuwangalira mu kisaawe nja kuwa eddagala eddungi olabike nti oteerera bulungi nnyo naawe obeere nga waakiri otambulira mu bulamu obweyagala ng'abasajja abalala bonna nja kudda n'ensonga endala nnyingi nnyo tweyongere okuyiga wamu n'okumanya ebintu eby'enjawulo ennamba yange weeri awo 0753 590798 ennamba eri ku whatsapp ojja netwogera n'oba ng'ompitiramu obuzibu bwo gwali ewala tukukolera delivery n'oba ng'ofuna eddagala lyo wonna w'olyetaaga.